2026 strategic plan of Pelum, Uganda. Olunaku luno olukolomyo ng'enkola bya Pelum olw'okuba tulonjize enteekateeka yaffe gye tugenda okukoleramu emirimu gyaffe okutandika n'omwaka guno paka 2026. Essira tusinze ziteeka ku nnima ez'obutonde obuggya. Tugenda kikola nga tugoberera emitendera ena okulaba nti tutumbula obutale okulaba nti abalimi baffe basobola okufuna ku ssente eziwerako okuva mu balimi mu birimye ne tusobola n'okusobolera okuyambako abalimi baffe okussa obutonde obuggya nga tugezaako okukola ennima eyannakavundira. Ne mu ntegeka eno tweyamye okuba nti tukwatagana ne gavumenti okuteekawo enteekateeka ezinajja abantu baffe mu bwavu n'ennima zituleeteddwa okukusa obutonde n'obuwangwa bwa Uganda bwonna okutwaliza wamu. Ssente ezisinga tuzijja mu bannaffe betuyita ba development partners. Covid yaleetamu enteekateeka nti ssente zino zaagendanga zikendeera weewaawo twasobola okulaba nti tumaliriza bulungi nnyo neera si bwe twandyagadde. Ekyokubiri, enkyukakyuka ey'obudde yakosa nnyo enteekateeka yaffe ya agroecology olw'okuba abalimi abasinga bali tebakyetegekedde ekyeya n'enkuba ennyingi ennyo twali tulina okugezaako okulaba nti tubatendeka mu ngeri ey'okukwatamugana amazzi oba okulembeka amazzi basobole okugakozesa mu biseera eby'ekyeya.